Endoveso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endoveso. Kati tugenze ko mu Ndoveso. Hello, Nyabo. Wanjise. Nyamba nze bampita mukunja tuyite mbwangu obudde bundese. Sebo nyina bba wange bamuyita Kafeero. Wanje? Nyina bba wange bamuyita Kafeero. Sikuulira. Nkugambye nyina bba wange bamuyita Kafeero. Kafeero, ha? Naye waliwo omukazi abeera mukubira amasimu buli kiro buli lunaku. Bagakuba ekiro. Naye omusajja tagakwata. Bwe mubuuza lwaki tokwata masimu mb'oyo amanja simu. Amukola ki? Mbw'amubanja olw'ensonga tayagala kwata masimu. Kati amubanja sente mmeka? Mbw'amubanja emitwalo nga. Wanje? Nga 3. Omukazi lunaku akuba essimu ekiro naye takikwata. Kati nkikuwadde kumanya oba kituufu oba nedda. Kakati eno gye wampeereza yaani yabbaawo y'oli akuba? Y'oli akuba. Njagala kumanya kituufu amubanja oba mukwata n'atya okumukwata ng'ali nange. Kale, kati beerako n'ayogerako naye? Kale, beerako ku simu tovaako. Kale. BTFM ekitabo ky'omuziki ekisinga dakiika zo ziri 15 ezakayita ku ssaawa emu. Sirika tuwulire omusajja ono. Nze Kafeero obadde weebase? Lidenge. Omblocking oti. Wanje? Lwaki wamblocking? Ate nga nkubulookinga ntya? Oba olumu otegeera oyo nzijaayo mangu. Ku ssimu eyaani? Eyiyo. Gye wagula? Gyayo beeramu ku magezi. Saagala olowooze nga balugwala. Kati nkoze eki? Dakika 5 n'ogwo gyayo ennamba yoba olimu ku magezi gyayo nzijaayo bulaka. Anti kati mbuulira ky'obadde oŋŋamba kiggwe. Ate ansigyeko. Ali ku ki? Ffe tuli ku mulimu. Yajjako bujja ssimu. Katulabe. Anaagikwata? Ate kakati nkukubidde ate onzijjako bujja. Obadde olina ky'oŋŋamba naye tokyogera. Okuva wanfunisa olubuto. Siddanga nga mukulaba. Kati nze ate kufunyisa olubuto nga nze nakufunyisaako ku lubuto? Nina olubuto naatera nakuzaala. Simenyangako. Okumenya? Omwana ali mu lubuto. Okuba wamuteeka mayiga n'okuba ng'omwana tannatonda na mutwe wadde obugere. Nyiza ozaala omwana nga kikulekule nga tekuliiko mutwe. Kakati oba oyagala ki? Njagala ojje tumenye. Anti tomanyi buli w'omenya. Omwana alina okwetonda. Kati ayinza n'okuba nga taliiko maaso. Ng'amatu tegajja. Nga tekuli bugere. Ne buli w'omenya. Omwana aba yeetonda bulungi. Mukazi gwe tonsesa. Tomanyi nti ndi mufumbo? Ate nze tokimanyi buno wanfunisa olubuto. Nze munaye ndi mufumbo sikwagalangako sikufunyisanga na ku lubuto. Kati omwana abuzaayo bbanga. Naatera kuzaala. Buzayo omwezi nga gumu.
amagulu kwegali nze byokumenya sibirimu wandize nno ne tumenya kubanga omwana nyinza zaala ekiwuduwudu nga tekiriko mikono ate nze Katonda nze ntondako amagulu n'omukono n'omutwe anti gwe taata waalwo olina okumenya omwana afuluma bulungi ebyo byoyogera sibitegeera ate nooba oganye kiteese mu bulungi ngenda kwata ekkubo nesitule nzije wa mukyalawo njogere naye kuba nze sibazaala mwana nga tawera nga kikulekule endobeso ndowooza mugiwulidde bintu byakumenya okumenya kufuusa okumenya bamenya kikajjo oluku bannange lumuli mwogerako ne Sebufu Paulo tebwaziba naye omukazi kamanye nti kati ebbanja lyabadde ayagala okumanya liri ayitegedde lyakumenya agume gume kalungi ow'ekibuga ky'Endolwa mulaba nga tewapiica omuntu alina kwesibako tegeza nti omusajja yapiica ate n'ekirala omukyala alina okumanya nti eyo omujja we era ali mu nteekateeka za kuzaala bamutongoza ate yetongoza yenyini naye maama bonna nga mpulidde ng'abatamiivu naye agi nno agi wangi owulidde batamidde mpulidde ng'abatamiivu naye kati omukyala ono akuweereza endobeso kati ategedde bbaawe kikyali ne munne hajati wuuno nze nsigadde ndi Haji Kasule nze bulijjo sibimanyi ne mukazi mukulu simanyi ebyo byonna byonna ebyokumenya mu myaka gyammwe mwakutulanga bukutuzi bannange alimba naye eriyo ebyogerwa ebyo nebitooka omwana oba omusanyusa lwaki tajja gy'oli naye omwenge gwamusuka nowaba ayogera gwonna guyisi matama anadda atya jalinamponya kabowa ono muwadde of Uganda nga nze kansala waboyogerere wadifi yaddako naye nze mwami Mukunja banne nsaba okkirize omukyala genda omutaasa omenye ebbanga agambe ebbanga asigaza lya mwezi mwami Mukunja wangi bw'obanga tasobodde okkirize olagirireyo kyabbeeyi nti ndabbowa kyabbeeyi eyo nangongere agenda kumenya agenda kutula bukutuzi kabo kamwala nakachwa muli mukigo tasobola kufunamu mwagalwa ogwa radio ogambye ombuuzizza kiki sigwa omanze Mukunya naganze amazima wamakatudde abakyala abawuliriza muli mukigo tayinza kufunamu mwagalwa gwe tukuvuddeko oli mutiitiizi